Tiyagaasi bamukubwa abo ababa bakoze ensobi. Omuyizi omu asituse n'abuuza poliisi ya kuno ebadde egenze okusomesa abayizi ab'essomero lino ku ngeri gye bayinza okukolaganamu ne poliisi okuziyiza obumenyi bw'amateeka nabo bennyini bwe bayinza okukuumamu obulamu bwabwe obutatuusibwako bulabe. Beebuuzizza lwaki bakuba omukka ogubalagala mu masomero yadde nga bo abaana baba tebalina musango gwonna kyokka nga bo abagukuba abasooka kwesabika. Abapoliisi beetondedde abayizi nti tebagenderera kubakubamu mukka gubalagala wabula bwe baba nga bagukubye mu bantu abatwalira amateeka mu ngalo gufumuuka ne gutuuka gye bali ekitali kigenderere. Bano babadde bayizi ba somero lya St. Peter's CU Primary School e Matale mu ggombola y'e Buikwe mu disitulikiti y'e Buikwe. Poliisi okugenda eno ebadde ekomekkereza kusoma kwe babaddemu okumaze wiiki bbiri mu disitulikiti eyo nga kwawomebwamu omutwe poliisi ya Uganda ng'eri wamu n'eginnaayo okuva mu ggwanga lya Ireland okuva ku ssemazinga wa Bulaaya. Abasirikale ba poliisi ku madaala gonna mu disitulikiti eno babadde basomesebwa ku ngeri gye bayinza okwongera amaanyi mu nkolagana ya poliisi n'omuntu wa bulijjo ng'olumaze okusomesa abasirikale ate batambudde okumalira ddala ennaku bbiri nga batuuka ku bantu gye bakolera ne bababuulira engeri gye bayinza okukolaganira awamu okumalawo obumenyi bw'amateeka. Basookedde mu katale k'ekinyolo abaayo gye balumiririza abasirikale okukolagana n'abantu abakyamu omuli abakubi ba zzaala n'abababba kyokka poliisi n'eremererwa okuba bakwata. Buli lunaku tubakwata tubateeka ku poliisi nali nkutteko wali ne bateeka mu kinyolo naye olumala okubakwata n'ebizibiti byonna nga babirira dakiika bbiri era oddamu okulaba nga batadde wali zaala waabwe nga banyagaki nga banyaga abantu. Omudumizi wa poliisi mu disitulikiti y'e Buikwe SP Caroline Akoth asuubiza abatuuze okukolagana nabo nga batuuka butereevu mu ofiisi ye mu kifo ky'okukomanga ku kawunta ya poliisi we basanga abantu abatabayamba. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Kagenda okulaba ng'akyusizza abadde akakubira wali, akakubira wali, desemudde.